Omwezi gw'okutaano n'ogwe kumi mu mwaka gibeera myezi gya Sapule era nga abakristu batalaga maka ku maka ag'abakristu okusoma Sapule. Waleero okusoma Sapule egala omwezi gwa Sapule guno mu kisomesa kye Katende Parish kuyindidde ku kyalo Nakabiso mu district ye YMPG mu maka g'omwami n'omukyala Balubega. Ekitambiro kya misa kikulembeddwa mu Father Matia Sentongo ngono akalaatidde abakristu obutasuulirira kusoma Sapule wadde ng'omwezi mwesomebwa guweddeko. Wano guweddeko kitegeeza nti n'okusoma Sapule kukoze kutya kukomyawo. Tuyinza okuba kukomyawo nga abakabondo nga bekisomesa naye nga famire tunosigira tukyasoma Sapule. Ani kye kimuli kituweereza nnyaffe biikirama Maria. Aye singa famire nawe sekinomu nosigira ng'okyasoma ki Sapule. Ono agamba nti omukristu yenna teyandirinze mwezi gwa Sapule kutuuka okugisoma olw'ebirungi ebigirimu. Olinda mwezi gwa Sapule bantu ne mwezi gwaki gwa Sapule n'ogwanyafu bikirani Maria. Tusome ku Sapule ebigwa gubikuze bitya bikomyawo. Ni watu bimanyi ke kaseera kati ewaawe yawamwewe taniko okunyigirako ggwe sechi no. Okusoma Sapule kulimu emigaso njolo nga yinginiya Ddungu Peter Lubega era nga yakulira amaka agasomeddwa mu Sapule galawo omwezi guno bwannyonnyola. Ddala ffe ng'abakkiriza buli lw'osoma Sapule byonna byonna ebizibu ebibadde bikutuddemu bikakkana. Mama Maria awuliriza okusaba kwaffe ate n'akwanukula. Buli kintu ky'obadde okola ne kyeyongera okutambula obulungi n'ebyo bye tusuubira okukola ne bibeera nga bigenda bulungi mu maaso. Mukyala Habati Lubega agamba nti enkola y'okusoma Sapule esaanye okunyikira mu miti emito kiyambeko mu kukuza abaana abatya Katonda ate nga beetowaze. Kati etuyambako n'omwana okuba abadde omulalu n'akakkana. Ekyo kituyamba ng'omwana omulaze nti osoma ku Sapule, oba ng'olwadde, oba ki ekyowuliddemu, n'oba ng'osaba, n'oba ng'okakkana. Okusoma Sapule eno kwetabiddwamu abantu ab'enjawulo era nga nabo balaze obulungi obuli mu kusoma Sapule. Nyabo omusomo guno gutusanyusa nnyo kubanga twagala okugalawo omwezi gw'abiikira Maria nyaffe. Lubega Sadati, Joanna Bataire, Delta TV Amasukuru.